Okay, nkwaniriza n'enkubaza okuba ng'otwegaseeko obujja osinzira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abali mu Uganda n'abali wabweru wa Uganda batava ku lugonviizisha bagamba nti nze buli kooteekayo kendaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abongera okusubscribinga buli kaseera. Mwebale nnyo abasharinga, mwebale nnyo ali atya Deno ku mapeesa. Deno ku mapeesa yampangula. Ayina ne video zasawe ne mbuza nti eno wagijewa. Nga ya myaka nga 10 nenga webale nnyo balire ddala omulimo gwokola. In fact abasajja basiima bangamba oyo omusajja wanjawulo nnyo naye mune simumanyi. Nkubira kasimu mpereza ka message mubango ina WhatsApp yange bambi simumanyi naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala namwena abasharinga content naddala ku TikTok. Yes, mwebale nnyo mwebalire ddala. Olunaku olwaliro tugenda kwogera ku bintu ebya bulijjo. Nzikiriza ebiseera ebisinga ebintu byenjogera bibeera ndowooza yange era si lutalo okubanga endaba gyendabamu ebintu si bw'ogiraba era tewaliwo ekyatondebwa nti lugonvu endaba gyalabamu ebintu nawe bw'onaagiraba. Ekisookera ddala twasomera mu masomero ga njawulo, twakulira mu famire za njawulo, twakuzibwa mu ngeri ya njawulo. N'olwekyo obutakwatagana mu ndaba ya bintu kya bulijjo. Naye waliwo abo ababirabanga bwe mbiraba kan communicating naabo. Obadde okimanyi nti bw'okeeranga ku makya n'ozaalibwa ku kitundu n'okulira ku kitundu oba n'osomerako, olunaku lw'okeeranga ku makya n'ofuna ssente, abo abantu b'owangaala nabo si mu bubi naye tambula obaviire osigale balabangako bulabi na bawuliza buwuliza. Community gy'obadde owangaala nayo nga muli akawunga, Mukama bw'akukwatako n'otandika okulya ku nnyama n'omuceere. Community gy'obadde owangaala nayo nga mutambulira mu taxi nga mutambuza bigere okuva ekyengera okuva e Busega paka mu tawuni, Mukama bw'akukwatako n'ogula akamotoka tobasigalamu. Mugendaga nti okwo si kwepanka. Nedda, kino nkirabyeko. Ebiseera ebisinga nga bwe natandise ebintu tubiraba mu ndaba ya njawulo kubanga ekisookera ddala enfuna yaffe ya njawulo. Omuntu azitowa akawumbi tagenda kulaba bintu nga gwazitowa akakadde bw'obiraba. Omuntu azitowa akakadde bintu tagenda biraba nga gwazitowa emitwalo bw'obiraba. Mubiraba mu ndaba ya njawulo. Byolaba ng'ebitasoboka ye yabikoze eggulu. Ne bw'anagamba nti bisoboka gw'ogenda kusigala kugamba nti bisoboka kubanga tonnabisobola. Kati wano we wajjira obuzibu. Abantu bano mwawangalanga mwenna, mwalyanga mwenna akawunga, mwakolanga mutya taxi mwagirinyiranga wamu. Mukama akusumuludde abaddeko eddala lyakutaddeko. Bw'okeera ku makya n'ogamba nti togenda kufuluma mu bantu abo community eyo gy'obadde owangaliramu ogenda gisigalamu bino by'ogenda okusanga. Olw'okuba nti emboozi ye egenda kutandika okufaanana landlord, emboozi ye egenda okutandika okufaanana omusajja eyeevuga ayina emmotoka ye, emboozi yo egenda kutandika okufaanana omusajja ayina abakozi akozesa. Ebiseera ebisinga abantu bano bagenda kukuwulira ng'akudaala. Emboozi ye egenda kuba tekwatagana na bantu bano era ojja kubeera odd man out. Nga tonnaba kubeesalako bajja kwesalako. Bajja tandika okussaako emize emibi kubanga byeyogera tebabitegeera. Emboozi zoyogerako zambadde gamba nti ntikira konteyina eyo bw'obyogereramu obuzibu bwabwe bwa mwami Sebufu alabika manja yene essimu gyakuba omwezi gwaweddeko gw'oli landlord. Bo bwogera baba banja gw'oyogera kuba olinze kusasula. Kino kya bulijjo. Noonyanga community ey'abantu bwe mulaba ebintu obumu okwewala okukola ensobi. Era obuzibu bwe tulina ku social media, obuzibu bwe tulina ku TikTok, kwe kukeera ku makya n'olaba live nga kuliko honorable, ng'ayogera ne minister, ng'ayogera n'omusisi wa chapati, ng'ayogera n'omuvuzi wa boda, ng'ayogera ne buloka w'ettaka, ng'ayogera ne presenter, ng'ayogera ne landlord ayina amayumba g'abapangisa, ng'ayogera n'oyo ayagala okufuna ennyumba z'abapangisa. Bonna bali ku mukutu ogwo
bali mu kwogerezeganya emboozi egenda gattirawa. Era ebiseera ebisinga bamaliriza bakubye minisita ng'avuddeko kubanga yeetabye mu mazina g'enkima ge yawuuka edda. Bw'okeera ku makya buli levo gy'otuuka noonya abantu b'olina okwogereramu emboozi abagenda okugitegeera ge mazima agakaawa. Kino oyinza obutakiraba kati naye bw'onaakituukako ojja kukiraba. Bw'okeera ku makya Mukama n'akukwatako n'ozimba akayumba ng'obadde mu bupangisa, emboozi gy'onyumya n'abantu ababadde mikwano gyo nga mupangisa era ng'okimanyi bakyapangisa, gyegendereze nnyo. Ebimu ku by'ogenda okwogera si kikyamu mazima naye bigenda banyiza kubanga bawulira okudaala. Kyova olaba kyekiri kye mbagamba nti buli lwokeera ku makya n'ofuna ssente mu kika, ekintu ky'osookerako ddala weewala okuteesa. Buli lwofuna ssente mu kikola okuba nti ekika tosobola kyesalako, sala ku mboozi. Ebimu ku by'ogenda okwogera bagenda kuwulira okudaala. Era olw'okuba nti abatannatuuka ku levo yo be bangi bagenda kwegatta bakube. Y'ensonga lwaki ku bitundu ebisinga teri mugagga ayagalwa ku kyalo ky'abaavu. Omusajja bw'afuna ssente ng'abadde asula maya n'afunamu ku ssente akyusa n'agenda mu Akurite ewali bagagga banne bwe banaanyumya emboozi ekwatagana. Kati njagala ombuulire, oli Governor Bank of Uganda, omwenge ogunywa ne lugonvu nyama yaalwo, emboozi yaffe n'akwatagana. Ebimu ku by'ogenda okwogera ebizitowa obuwumbi, ebizitowa trillion tetugenda kubitegeera. Mukama buli lwakukyusa embeera, buli lwabaako eddaala lyakuteekako, noonya abantu bwe muli ku ddaala erimu bwe mugenda okugatta emboozi. Buli lwosigala mu bantu bwe mutali ku ddaala limu ng'oyagala mugatta emboozi, eyinza ogenda kwewugulaza. Bw'onaagezaako okwogera amazima gagenda kunyiiza abantu bano kubanga bo tebagategeera. Bagenda kuwulira okudaala kubanga byeyogera tebabimanyi era tebabirootangako nti bisobola okubeerayo. Muganda wange, bw'okeeranga ku makya ng'obadde ne mikwano gyo nga mwenna muli bavuzi ba boodabooda, Mukama n'akukwatako n'ofuna visa ya Amerika n'ogula amataka n'okola biki, muganda wange kyusa environment gy'owangaaliramu, kyusa society community gy'owangaaliramu kubanga obulamu bwo tebabumanyi. Nkiraba nnyo, ngenda n'endaba abasajja n'abakyala abali mu ggwanga erya Amerika ne Canada nga beetwala bubi nnyo ne bannyinaze abali e Saudi Arabia. Kubanga ono byali mu kulaga ekitanda ekitambula, TV etambula, ono tabirootanga nako. Akulabanga mu kudaalira, gw'obirabanga ebya bulijjo, naye abantu boolagiramu ebya bulijjo ku bo tebinnafuuka bya bulijjo. Oli asobola okugamba nti nze buli lunaku nkozesa amafuta ga mitwalo 10 okuva ewaka okugenda ku mulimo. Oli naga nti wulira bwasinika ebinnyo kubanga gw'obyogereramu emitwalo 10 gwe musaala gwo ogw'omwezi. Tagambe nti okudaala. Kati noonya abo b'ogambiramu nti nkozesa ga 10 nga gaalinnyenga naye akitegeranga nti wai nange nkozesa ga 8. Oli gwe nno 10 sikale nze nkozesa ga 12. Naye ogamba nkozesa ga mitwalo 10 nga boonyumirizaamu emboozi ya nkozesa amafuta ga mitwalo 10, ye mitwalo 10 gwe musaala gwe. Okitegeera? Oli mu ggwanga lya America, oli ku TikTok, ng'omuntu si kibi era bye bakola si musango naye bye babikolera mu bantu abakyamu. Tandika okutambula n'abantu nga bw'okeera ku makya n'omugaa nti eno engatto nagiguze emitwalo 20 ga nti kalungi nange nja kagula eno ya 18. Naye tosobola keera kubanyoga nti abantu eno engatto ya mitwalo 2 ng'abantu boyogereramu engatto y'emitwalo 2 wardrobe ye yonna ejjudde emitwalo 15. Essaati z'alina temuli saati esusa mitwalo 2. Ayinamu essaati ze5 kakati gw'olaga essaati emu nti yakakadde. Era waliwo omuntu ajja okugamba nti obadde okimanyi nti eri essaati yakakadde, oli akubuze nti ngangula ki? Kubanga eyo levo tannagituuka. Oli agambe nti obadde okimanyi nti nze ekyemisana nda kya mitwalo 2 nti nga ndyaki okukweragana kwepanka. Ebyabyogera kubanga eyo levo gy'oyogerako tannagituuka. Muganda wange, Mukama buli lwakukyusa status, noonya abantu abajja mu status yo.
si mu bubi naye buli w'osigala mu bantu b'obaddemu ng'okyali mu status enkadde by'ogenda okwogera tebagenda bitegeera by'ogenda okwogera bigenda banyiza bagenda kugulako olutalo bagenda kulwanyisa by'ogenda okwogera bagenda kuwulira ng'akudaala amazima agakaawa kirowoozeeko olwaliro oyinza obutakiraba naye naawe bw'onaakyusa obulamu ojja kukiraba y'ensonga lwaki ku kyalo omugagga w'oku kyalo tayagalwa ekyo bw'oli kitegeera oli kimanya omugagga w'oku kyalo tayagalwa ne nkujjukiza nti bw'ogaggawalanga mu famire buli lwabangawo meeting ya famire ky'oba osookerako kola tuyambe toteesanga kubanga by'oteesa ggwe obisobola bw'obiteesezaamu tebabisobola ogamba tulina omukolo tuleete emitwalo 5 nga bw'oyogererako emitwalo 5 bali ku musala gwa mitwalo 10 bakuwulira ng'akudaala era bagenda kutamya omutwagire bw'ati akuula obusubi n'obusanja omumwa agusonseke abeera amala okukakuula akoone ku munno omuwulidde munno muwulira kyoyogedde si kikyamu naye bw'okyogereddemu bakyamu sente zoyogedde si nnyingi zeezo z'osobola naye bw'ozoogereddemu nnyingi ge mazima agakaawa owange teweewala bw'okeeranga ku makya muganda nga wazimba akayumbako ka kisenge na ddiiro oba ebisenge 2 n'eddiiro mukama n'akuwa akawumbi togaziyira awo abo bakyalaba oli towulira abantu nga bawoza gundi atuguza atumazeewo n'omubuuza balibe atuguza atumazeewo lyonna aliguza ate no tukyalina obwogerero ani aggaanya oggula we yali agula wagendawo oggulawo ne bakumawo be bantu betukola ki betuwangaala nabo n'olwekyo kirowoozeeko olwaleero akiyitamu osobola okuba ng'oli victim wateeka emboozi ya status yo n'ogiteeka mu bantu abatannagituuka abantu abakuvuma abantu abakukyawa abantu abakuwalabula ddala ng'olina ssente ekimu ku bye bakuwalabuza bolowooza nti oli mu beeragirako ofulumya emmotoka n'ovuga n'okwata vidiyo ng'oli mu kuva kati atulagamu ki naye lwakuba nti bw'obiragiddemu bakyamu ne bw'ogenda ku tiktok live ffe twalina omubaka wa paalamenti nga nkyali active mu mawulire nga bw'omuyita ku pano ku nsonga asooka kubuuza baani be ŋŋenda okutuula nabo n'omugamba gundi n'agamba oke adde ŋŋamba mukyaze akunnyonnyola ensonga ze nange nja kujja kubanga tebali mu ntegeera y'emu era nkiddamu kikutegeeza tolibeera mu ntegeera mu ndaba ya bintu y'emu n'omuntu bw'omutali ku status y'emu omuntu azitowa akawumbi ebintu abiraba mu kawumbi omuntu azitowa akakadde ebintu alaba kakadde omuntu azitowa emitwalo ebintu abiraba mu mutwalo Christmas etuusa ayaya nagenda ku mukwana akeedi agule y'akasaati gwe yagala agende ku ki Ivan Niko kati okeera ku makya omuga nti perfume yaweddemu ngenda kujjawo obukadde 3 obugula perfume eyo poloti ye kyokoze si kibi era perfume y'obusatu gyeri n'ezikola ki naye gw'obyogereddemu mukyala wa kadizayina kalwasa ku 2 kamalamu wiiki nga kawunya oli mu bantu ab'enjawulo mu mboozi ez'enjawulo bulijjo noonyanga abantu abali ku status yo be bantu bemba mu sharing emboozi kijja kwanguyira buli lwona sharing emboozi n'abantu b'osinga ennyo bajja kuwuliranga ng'akudaala okitegedde muganda wange beera bulungi matanga ketwafuna keko ketwafuna mu Masaka City mwe tusangibwa awo mwe
tusangibwa. Abazadde baffe mwebale okuweerera naffe tusoma. Abasomesa mwe tubeebaza okunyiikira nga temukoowa. Tujja kusoma bakalasiti, bakalasiti.